Moon Dede, gamwa mi Alibaba boy amuita. Yeah, I told you, yes sir, Moon Dede. Actually, Alibaba just didn't take off. Nenga bali ku imatambiranga wamu ne Benny man yo. She's one of them, me friend them say it look away, but Alibaba still love her in Mukade. She's some Africa fat man, be Moon Dede. Tulina shoje tuliko Alibaba Jakarta Raising, tulina oluyimba lwaffe Alibaba atambula kuba audience tumugamba Alibaba onokola nti nja kola. Kakati twalina obuzibu. Galiwo omukyala munenene yakwanibwa. Manya ebintu byaffe byabangawo, we really got it into song and that is the way we dealt with life. Kakati omukyala ono munene nga tugamba ha. Kakati nina madamu nga munene. Nga mu butufu twamukozeki naye twamufunye. Mali tobuuzabuuza nye ate ani yafunye ani, oli omwana twamufuna oyo naye n'abeera nga alina oluyi lwalimu kati ate ono kati olutukwasaganye n'omunene. Alibaba ayimbye olujja mayika ategedde sources wala dam them friends me look away. She's one of them, me friend them say it look away, but Alibaba still love her in Mukade. She's some Africa fat man pe munene. No matter if no money no dede, she's by my side just on a rainy day. Optimistic love without delay, mother nature say mother woman fi stay. So twini way you say Alibaba tutuka because I was technically switched on okitegeera. Alibaba ye yalowooza nti ono ye muyimbi nze siriiki. Oyo nno si munene. Omukyala eyakola munene. Okyali yo nno munange simanyi na myaka gy'olina kati bannaye kalo. Webala kuzannya lujiba. Ne kannabutono kaalimu. Ako nga mbuuse ono teyeetaaga. Bwekyo. Oyo yo nno munene.